Ku faamu ya KCCA esangibwa ekyanja, kwe basomeseza ebyobulimi n'ebyobulunzi, bakolerako ebintu eby'enjawulo okuli okulima ebirime eby'embala, okulundirako ebisolo eby'olulyo, pulojekiti okuli eya bulooka, ebyennyanja, embizi n'ebirala. Ng'akulira ekibuga Kampala Jennifer Musisi makula alambuziddwa ekifo kino n'abakungu ba KCCA. Musisi mu ngeri y'abakozi ku faamu eno gye baddukanyaamu emirimu. Tuyimiriddeyo tuyita concrete yard mwe tukolera ebintu nga bye mulaba ebyo. Calverts, bigoma, pavers, obujjo, obw'okunguudo, amatafaali, amatafaali gano ge mulaba agazimba ebizimbe nga tukozesa seminti. Ne kabzi z'okukubo. Yongeddeko nti ettaka mu kifo kino lyali libiddwa kyokka ne balijja mu mikono gya bannakigwanyize. Tugenda kwongerawo ebiyumba ebirala bya greenhouses mwe tulima. Ebirwedde tutunda ennyaanya, tutunda lettuce, tutunda cabbage, tutunda sukuma wiki n'ebirala. Bw'atyo akubiriza bonna abafuna ku lulyo lw'ebisolo n'ebirime okuva mu kifo kino naddala embizzi n'enkoko okulukuuma obulungi, ng'asabye n'abalimi okugenda mu kifo kino okwongera okubangulwa. Addukanya ekifo kino Dr. Esa Ogalukadde alambuludde engeri gye bakolamu emirimu gyabwe era nti ekifo kigule eri yenna ayagala okuyiga. Ebayo abali mu gurupu abaagala okusoma ekintu bagamba nti twagala kuyiga okusimba nva, bayinza okukola appointment ne ofisa waffe enakawa akwata ku byagriculture ne bafuna olunaku netujja ne bajja ne tubasomesa. William Buyondo yakusakidde ekkulire lino Kora Bukedde TV.